Wewa umukwano gwange nate nkulamusiza nnyo ogambo otya gwe yewaddeyo ku bantu otambula ne Kals TV. Njala kutwalako nno mbasajja ba Hezbollah wali munda mu ggwanga erya Lebanon okutunuulira enteekateeka namutaye kaze bongedde okubanga bakola ezo zibayambako okulabanga lwakiri bafuuka abaamaanyi mu kitundu ekyo. Aba Hezbollah jjukira basajja abagugulana n'omusajja ow'eggwanga erya Isirayiri era nga buli kaseera balwana nnyo okubaako ebyokulwanyisa ebirala eby'omulembe bye bongera okubanga lwakiri beeterekera. Akaseera katuuke ak'okuddamu okubanga bafaafagana n'Omuyisirayiri nga balina kye basobola okweyambisa ekyenjawulo ne kitwalaganya abasajja. Neetaaga nkutegeeze nti Hezbollah emaze okubanga efunye egimu ku mizinga egy'omutawaana precision missile systems ezo nga baziraziko ne muka video sebo nga bazigezesa ekimu ku bigezaako okubanga lwakiri bisindika nato okutya eri bannaffe ab'eggwanga erya Isirayiri nabo ng'ajjukira tebatudde wabula beewera enkya n'eggulo ku ekyo kye bajja okubanga bakola abasajja ab'eggwanga erya Lebanon abamanyiddwa ng'aba Hezbollah. Bino n'ajjukira we bijjidde nga wakaita nnaku bbiri zokka nga bannamajja b'eggwanga lya Isirayiri beewaanye ne bagamba nti twagala obategeezaako ekitono ennyo kye tuli we waggerezaako okuddamu okubeerawo nate akatuubagiro wakati waffe ne bannaffe ababa Hezbollah eggwanga erya Lebanon tugenda kuliisa ng'eritabeerangawo ku nsi. Bw'atyo omusajja Omuyudaaya bwe yalabudde nnaku bbiri emabega. Senga baddamu okubanga batusoomooza eggwanga erya Lebanon tugenda kulifuula ng'eritabeeranga nawo tugenda kuliseeteeza bannange tugenda kulikuba bannange tugenda kuliraga kye bayita omuliro gujja kuba mukambwe nnyo. Kakati mu bigambo ebifaananako ng'ebyo mukwano gwange ebijjudde okulabula ebijjudde okugezaako okutegeeza bano nga bajja okuba nga basaanyizibwawo n'omu Hezbollah w'akikoledde alage bano ab'eswanto okuba nga basaanyawo ensi yabwe waakatumuyina nno ate omutabeereyo ne mweyibala nga mulowooza ngaye muyina emmundu muyina ebyokulwanyisa ebitayita mu bikompola masasi wallahi twabirensebwa dda. Kakati eno resistance movement ya bannaffe aba Hezbollah kwe kujjayo a new guided missile system nga eno system naye nga mizinga gino gye bagezaako okubanga batulaga mu kiseera kino gye batuuse n'okubanga bagesa nga tulaba girina mukwano gwange anti ama and precision features. Ebyo ebintu biri bibiri naye njagala obitegeere kye tuyita anti ama kwe kuba n'ekyokulwanyisa nga kyo tekiremererwa mbunno ogenda tutegeeza nti ekyo nno munnange tanka gy'olabeeyo tekubibwa abasajja baagikolera sitiru nga mukambwe nnyo baagikolera ebbaati naye nga gumuzibu kati bano abayayiyayi bakulaga nti mukwano gwange baaleese omuzinga tegumanyi kasasiro eyo tobinyumiza. Ekyokubiri nga mizinga gimutasubwa ogutagenda kunyugunyizibwa gw'otuuka okututegeeza mbu ate gukubye emmeese ebyo tebiriiyo. Bwati omusajja omu Hezbollah bw'akikoze n'atulagako bulazi ku kiki alina omukwano gwange olunaku olwaleero. Amawulire aga Almanari Television Network ggwanga lya Lebanon gano gavuddeyo okubanga lwakiri mukwano gwe galipootinga the inauguration of the Tharullah weapon omanyi nagamba nti ebyokulwanyisa eby'eggwanga lya Iran ne bano abagifaanana ng'aba Hezbollah amannya babeera bagabbula mu bantu oba mu bintu ebyo ebyaliko eby'omuzinze oba abantu abaliko abazira kati batera nnyo okuba ng'ababbulamu ebiteretebwa ebyo mukwano gwange ebyenjawulo. Kati bakugamba nti eno Tharullah weapon system abasajja olunaku olwajja ku lwokutaano lwe bavuddeyo ne batuuka okuba nga ssebo batulagako obulazi baagiraze nga ekozesebwa baagiraze mukwano gwange gwatugobiryanga ekubba ebintu ebigumu ennyo n'ebisesebbula byonna. Kakati mu kavidiyo kabadde kalaga missile system in action against ama planted targets and within limited visibility circumstances kwagamba ne bakwata ekiteretebwa nga bw'olaba tanka gye bayise ey'omutawaana ne bagiteeka mu kifo fulani naye omusajja n'akulaga nti agenda kusinziira mu kifo nga n'embeera y'obudde si eryawo
county olaba bulungi kibayise limited visibility circumstances nti akulage nti kabubeere budde bwakiro asobola okubanga bwati asukuma n'akuba tajete bulungi with high precision kubanga okimanyi nti obudde bubanga for example bwakizikiza ebyokulwanyisa bingi tubulwa target nti omisinga target osobola okumisinga target olw'okubanga oba tolaba bulungi kati bakulaga nti kabubeere budde bwakiro obw'embeera efaanana etya bano ekyokulwanyisa kye bakozesebwa era kye bagesezza aba Hezbollah tokinyumiza mbu ate kale ng'akutte ennyo mbu ate ekikka kingi tetulaba mbu ate obudde buzibye nzikiza nno munnange kino kiba kiyitawo bulungi nekikubira ddala exactly kiri kye mwagadde okubanga mukuba abasajja balaga drop platform equipment ng'ekanyuga emizinga gibadde ebiri in succession baakanyuza ogusooka ne bakanyuga n'ogwokubiri mangu ddala era ne balaganga emizinga gino gihitinze and smashed several targets bakubidde ddala enfo ezo zibagadde okubanga mukwano gwange basanyawo alipooti eno njagala nkutegeeze mukwano gwange eraga nti ebizimu ku features ez'emizinga gino zenjoying the precision to simultaneously hit and destroy targets kati nga batugamba it's suitable for both day time and night time application and its ease of mobility and maneuverability byonna kati batugamba nti omu Hezbollah atandise okubanga abyenyumiririza nkugambye nti obudde bonna bo tebalina buzibu kino ekyokulwanyisa basobolera ddala okubanga bakikozesa ate nekyokuba nkugambye targets ez'enjawulo omulundi gumu oba gwa misana tekirina buzibu okikozesa kiro tekirina buzibu asonga mu nkozesa yakyo batugamba nti era kyangu nnyo eno system njagala nkutegeeze bagifiita tinga ko ze twitter cornet anti tanka guided missiles ezo tanka zola bazituite ezo mulembe kino kibakoze aba Hezbollah sebo choto kinyumiza tanka za mwezo tonyumya buji mbaza kuchalo no bajita ATGM anti tanka guided missile which makes it suitable for deployment against main battle tanks ntezo tanka kugambi zitogera ku ngezo mulembe nyo walero no ATGM munange tojja kubanga ojinyumiza kakati nno njagala nkujjukize bino abasajja ba Hezbollah babikolidde mu kaseera olw'okwagala okujjukira emyaka egitambudde okuviira ddala julayi 2/6 anti mu julayi wa 2/6 twalina olutalo kafungula nkete wakati waba Hezbollah ne Isirayiri era wano waliwo ekyafaayo ekyakolebwa kubanga Isirayiri yasalawo eveyo n'ebiteretebwa biri mukwano gwange ebyalagirwa ebikozese ku basajja bano ba Hezbollah tebatte basanyawo baleeta tanka gye bayita Marukava tanka yajujubya nyo Lebanon yajujubya nyo aba Hezbollah nga tekubika njagala nkutegeeze Hezbollah yamala funa kyakulwanyisa ekyava mu basajja ab'eggwanga lya Russia kye kyatuuka okubanga kisebola Marukava era amangu n'embiro Isirayiri neyesabira okuteesa Israel neyesabira negamba owaye ebintu bino ekimala kimala buno obwana bujja tuteeka nno mukadde akazibu bujja kutuswaliza wano olutonde lusobola okubanga mukwano gwange ruggwa mu Israel waliwo amawulire gafulumira mu Luhebro bageeta maarifu daire bano bagamba nti ekyamazima the regime's military is expressing concerns about Hezbollah's growing air defense capabilities in countering the regime's air aggression Lebanon nti tuyina obuzibu kubanga abaana bano beeyongedde ofuna amaanyi naddala mu bbanga awo gye twandibadde twenyumiririza nti tubasinza air power tusobola okubanga tubakuba bubi nnyo ne tubasanyawo bongedde okubanga bafuna ebyuma eby'omuzinzi kati bannaffe ab'eggwanga lya Isirayiri ng'amagye gaabwe ekyo gakiralikire ne bagamba nti mwategedde tuyina okubanga twebeereramu obwana buno obu Hezbollah busobola okubanga butufuukira ekizibu atanna subscribinga please chikole bwe kiggwa sharinga ebisigadde nkwebaze bwebaza.